Ttiimu y'eggwanga The Cranes yatendekeddwa eggulo omulundi gwayo ogwokusatu ebweru w'ekisaawe kya Olympic Menza Stadium e Tunisia ku ssaawa kumi n'ekitundu ez'olweggulo eza Uganda. Abasambi batendekeddwa mu mitendera egy'enjawulo okusinga ddala okumanyira embeera y'obudde bwa Tunisia egambibwa nti efaanaganira ddala n'eyo ey'e Gabon empaka z'ekikopo ky'amawanga ga Afrika gye zitegekeddwa ate ng'eyawukanira ddala n'eya Uganda. Okutendekebwa kuno omutendesi wa Cranes Micho Sredojevic Milutin essira yalitadde kunoonya magoolo, engeri y'okuzibiramu n'enneeyisa y'abasambi ku kisaawe by'asuubira nti singa abasambi ba Cranes babiteeka mu nkola basobolera ddala bulungi okuwangula emipiira mu mpaka z'ekikopo kya Afrika ze bagendamu. Abasambi abeerimba bataano be batendekeddwa era ng'amawulire amavannyuma agavaayo galaga nti abasambi basatu tebanneegatta ku nkambi nga kuno kuliko omukwasi wa ggoolo ya Cranes Denis Onyango ng'era akyali wano mu ggwanga ng'ali mu kwetegekera omukolo gw'okukwasa engule ey'omusambi asinze mu Afrika nga naye y'omu ku bavuganya ku ngule eno wabula ng'ali mu kutendekebwa yekka olw'ensonga nti yaakava mu buvune. Abasambi abalala kuliko William Luwaga Kizito agucangira e Portugal ng'ono kigambibwa nti akyalina omupiira gw'alinze okusambira ttiimu ye oluvannyuma yeegatte ku nkambi. Omukwasi wa ggoolo Robert Odongkara wetwogera ali mu lugendo okuva Ethiopia ng'ayolekedde Tunisia naye okwegatta ku Cranes. Cranes yakusamba omupiira ogw'omukwano ne ttiimu y'eggwanga lya Tunisia bannyinimu enkeera ku Lwokusatu ng'ennaku z'omwezi nnya omwezi guno mu kisaawe kya Olympic Menza Stadium ku ssaawa kkumi n'ekitundu ez'e Tunisia nga wano mu Uganda zijja kubeera essaawa 8:30 ez'emisana. Micho ategeezezza nti tali ku bunkenke bwonna ku mupiira guno naye nga wagukozesa okusunsulamu abasambi 23 ab'enkomeredde era abagwanidde bagenda okutwala e Gabon. Abasambi bano 23 baakulangirira amangu ddala ng'omupiira gwa Tunisia guwedde era Micho ayongeddeko nti ali ku mulimu munene nnyo okulondako b'atwala olw'ensonga nti abasambi bonna alaba balungi era bali ku mutindo ogwetaagisa. Cranes ng'emaze okusamba Tunisia yakweyongerayo e Dubai okwongera okwengeza mu mipiira egy'enjawulo nga yakutandika n'omupiira gwa Slovakia ng'ennaku z'omwezi 8 ate oluvannyuma lw'ennaku 3 esambe bakyampiyoni ba Afrika aba Ivory Coast. Oluvannyuma Cranes esuubira okusitula ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi guno okwolekera e Gabon okusamba mu mpaka z'ekikopo kya Afrika era nga yakuggulawo ne Ghana ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi guno. Brian Katende Munabyamizannyo, KTV, Amalindirire.